Endobeso. Endobeso. Hello? Halo nyabo, nze bampita Mukunja wa Beat FM mu program Sisimuka wano mu Ndobeso. Banange Mukunja, saa sikkiriza nti omaze n'onkubira, gye baliko Mukunja. Kale. Kati Mukunja ninamu obuzibu ssebo bwe njagala okuzuula. Oba si ekyo amaka gange gasaanawo. Kiki? Mukunja, obuzibu bwa landiredi waffe. Kiki? Landiredi afuuse landiredi. Simanyi kigenda mu maaso wakati wange, wakati wa bba wange na landiredi waffe. Bba wange ava ewaka nga tukkanyiza bulungi buli kimu, tuseka tunyumya, naye olugendo wa landiredi agenda ofulumayo bw'ati otutuuka mu nju. Abanga omusota gwe batemyeko akawuuwo. Bannange omusajja Mukunja ng'alyoka atandika okuyomba, omusajja ng'atandika okumpisaamu empi, omusajja nga yeeronda kano yeeronda kali, buli wayingira wati ewa landiroodi. Ewa landiroodi aba ageze kukolayo ki? Aba bw'atwala renti. Ne bwemugamba nti nze kantwale renti Mukunja takkiriza. Ye yennyini nnyini aŋŋamba nze ssente nze nzikola ki, nze nzeetwalirayo, ate nga ssente nze nzikuŋŋaanya, ndeeterayo omutwalo emmeka ne nzikuŋŋaanya, bwe ziwera nga mpa ssente nzitwaleyo ewa landiroodi. Naye omusajja oluvaayo bw'ati, omusajja ng'atabuka, omusajja ng'akambuwala, nze simanyi na kumanya Mukunja oba omukazi ayagala bba wange, simanyi oba omukazi akola biki, simanyi. Naye buli wagenda ewa landiroodi, landiroodi bwe buzibu bwange Mukunja. Kati gwe oyagala kumanya ki? Mukunja njagala kumanya landiroodi anjagalira omusajja wange, kye njagala okumanya nange ndyoke ndabe kye nzizaako. Kubanga mpulira nkola okuggwako emirembe olwa landiroodi. Kati eno essimu gy'ompadde y'ani? Essimu ya landiroodi Mukunja. Kale, onaayogerako naye? Kale, beerako ku ssimu tovaako. Kale. Hello. Hello nyabo. Wangi sebo. Njebaleko nyabo. Kale sebo nawe jebaleko sebo. Wanjogerako nani ono? Nze muganda wa mukulu wa Seninde. Mukulu wa Seninde. Seninde ali awo oba basula ku nyumba izo. Obadde ogamba ki sebo? Nze ndi mukulu wa Seninde Justin. Mbadde nina bye njagala twogeremuuko. Nabikwata banaku. Ate kakati Seninde yazzeeko ewange. Nga mukulu we nannyinnyonnyolamu ensonga. N'aŋŋamba nti nkubuulire. Nze gw'olaba wano omukazi ŋŋenda kukola ki? Ŋŋenda kumugoba olw'ensonga ezimu oba endala. Ne mugamba ye omukazi ogoba waaki atalina buzibu. Mukazi we obadde omulinamu embeera yonna. N'aŋŋamba ŋŋenda kumugoba. Ngenda kumugoba olw'ensonga simanyi oba landiroodi oba kiki oba kwegamba nga tabitegeera bulungi. Ne mugamba olaba olabika oyagala kugoba mukazi nga talina musango. Kati ne mugamba naye nja kumala kwogerako ne landiroodi. Nga tonnagoba mukaki. Kubanga abeera amukuba, mbupulira amukuba, simanyi akola biki. Kati nebuuza kati tukole tutya? Naye nze kyagamba kutamugamba tuntuza mukazi. Twakola ki? Amazima gali nti nina akadinisa kange we nnyimirira ne nnengerera abapangisa. Kaakati lumu mba nnyimiridde mu kadinisa ako, ngenda okulengera omukazi nga yeekuunyuula enkwa, nga yeekuunyuula egundi mu nkwawa, wateeka mu nva. Ng'ateeka mu ki? Wateeka mu nva. Akuunyudde enkwawa atadde mu nva, azze ku yookubiri atadde mu nva. Amaliriza, azze eno wansi. Azze wansi waki w'omuzigo? Azze eno wansi mu bukyala. Akuunyudde, Ateeka mu Okunyula kyakunyula ateeka ki? mu Nebuuza yiyi kiki kyagendera era kikyagoba. Ngenda okulaba ng'asitama ku ntamu, mpulira kirrrr, afuka. Bannange. Nga nsirika. Nga ŋŋamba bannange kyonna kyabala ki? Kikulu. Kikulu. Kaakati mba ndi awo nga bba aleese ssente. Nga nsooka munnyonnyola embeera za mukazi we. Ng'olwo luyita. Mba ndi awo olulala. Nno mwe nali ntambuddemukko nkomawo olweggulo. Ngenda okulaba omukazi yeeyambudde ali mu kwetooloola muzigo. Ng'akola ki? Ngamba, yiyi. Ng'akola ki? Ali mu kwetooloola muzigo. Nga gw'olaba. Nga nze ndaba. Naye ye teyandaba nti nkoze ki? Omulabi oli mu kadirisako wali. Ndi mu kadinisa kange awo. Kaakati teyandaba nti mmulabye. Ng'era omwami akomyawo bbalansi tekyansikkako ne nnyiiga nnyo. We yajja ne mmugamba naye lwaki teweesonyiwa omukazi oyo n'ofuna omukazi omulala? Kubanga empisa ze n'ebigendererwa bye simanyi ki kyaluubirirwa. Ekisooka wuuyo tazaala. Namugamba bugambi mugobe, kyamugamba mutuntuza. Namugamba mugobe ofune abalala, wuuyo ndaba tazaala. Ofune abalala akanyagwa kulya mmere wajjuza ttooyi wakola kasasiro we. Tegeera. Kulya kujjuza ttooyi fuka munva kola gwa busezi. Nemugamba oba oli awo kola ki funa omulala, naye kyamugamba mukuba. Landlord. Wandise. Naye kimanyi nti oyonoona maka g'abantu. Nze nali numirirwa musajja kubanga nange ndi muzadde mbazadde. Oyogera ne mukunja wa BTFM mu ndobeso. Mwe ba landlord abonoona obufumbo bwa bannammwe bwafuka mu nva. Era gwe buli kimu nga gw'okiraba, mukazi gwe landlord oli mubi nnyo. Oli mu ndobeso ne mukunja. Nange era nno gwe mukunja toli muzadde, sinikira n'ebyo ebinyo watya nga bakikola mwana wo. Ha, ngudde kamotoka akali mu kwesukunda. Simanyi oba singa buzoba zinkyamu zifunye mu ssooko oba mulimu ejjaddu. Hey, hey, mwe, mukola ki mu mmotoka? Laba omusajja wuli afubutuse, gwe komawo. Aha, kati gwe nnyabo. Engeri okajja ogenda okumpona ng'oluvudde ku ntobo. Ono omuvubuka musinkanye muti. Mbadde ndiko ono omuvubuka n'ankubira essimu. N'akugamba ki? N'aŋŋamba apaakinze wali nga ku geeti ewaffe. Ko gwe? Ne nzija. Kati bw'ozze n'okola ki? N'avuga emmotoka n'asimbula. N'avuga emmotoka nga tomanyi gy'akutwala. Ne mugamba kati ontwalawo. Ko ye? Nti tugendako ku kafo akali ki akali safe kunyumyamu bunyumya naawe. Ii, ekitegeeza mbadde mwebase naye direct. Mbadde seebase naye direct. Layira. Aga Katonda mu ggulu. Takikoze kati mbadde mukola ki? Just kankiyite nga bw'okola romancing. Kati njagala ombuulire, ono omuvubuka yakusangawo okujja okwegomba. Nga tugenda kuziika eyo nanneesibako. Mubadde mulabagana oba nedda? Tulabagana. Ne mukola ki? Just ne tunyumya bwe tune nga seebakangako naye. Kakati njagala ombuulire amazima. Omusajja we nzijidde afubutuse emisinde, abadde akola ki? Abadde anneebaseeko bw'ati. Atya? Bw'ati. Gwe ng'okola ki? Nga nzigyemu empale. Kati kirabika oyagala kunzanyisa bizanyisa onfudde kaana akato kati ngenda kutwala ku poliisi direct. Yambala engoye zo tugende kasaawa zino, yambala engoye zo tugende. Nange nkitya. Kati ki ky'otya? Oba mugenda tuteeka ku radio. Yee, nga lwaki sikutwalayo? Obudde buno obugenze oganye n'okuva gy'oli. Kati fuluma emmotoka tugende nkutwale ku poliisi. Tajja gwe nsaasira. Ngambye fuluma tugende. Taata tugende ffenna wali. Otandise ogenda ku nsonga. Nze nkulabemu, mundeke. Aya basi.